bitambula bulungi mpozi mweya je tuli ningo ina sente nyingi ale sente ziliwa olangina sura sura sente eba sasanya sente erinya lya salongo siraje itambulira ko sente gwe mukisogo biti byokole muli azala abalongo abaya no mukisa okay ina kero zala abalongo gena kulaba ga sente zita so kujja zokka why Yes, sir. Hey, rangi na kuyimba nyimba zangu kuva kukalimba kinatandikira ko. Kanabuto. Ti o nabuto, kuliranze wankuba. Mokwata ko, sente zenina zikuwa. Aka kaiba go akayimba. Eh, kati nyokolo ngenda kuyimbira abantu nyimba. Tukoze soli omuwala. Ah, neda tukoze soli mule. Ezo nyimba go azimba. Go azimba sebo. Sebo nze nne nyimba ngenda kutandika kusumula kolo nako. Kumasao. Mvira yo mumasa sina parking igwa luimba sewo ngina kuimbira sewo luimba general music kwolo mugendo tegeera music yenna yenna muze music anyumira abantu gwenyimba so siimba katugole nti nyimba kichika kino choka choka sira kujja kuimba ati basubire ngina kuimba omuntu abanga muyimbi ekikacho nebo bosoro kiyimba nebo osanga nga oli si muyimbi ajja kugamba nze nyimba laga laga bibi kibi nze nyimba bandi bandi eki ojja kusanga omuntu aganze nyimba ndi wakadongo kamu adongo kamu yani na ye mbakaka sauka kasati nze kolo bajangira kusumula enyimba zonna muli abantu abamu bali bakutwalira mutulo bali aba gwele mukabya emyaka jamwe Bobo ndaba ngumwe myaka emeka gowo tunu yabote tigwasinga obukulu baza kusinga onsinga sebo ah nze ngusinga obukulu kono era kakasaba gwasinga obukulu banga nzolende maulira nchali na mkutani kakunonya bunonya nze nyimba kayimba ndi muhuru jano nyansula bo muna eh jano nya sina bakwa Muno mulembe gwa Museveni. Eh walola sina kuwasa. Eh? Sina bakuwasa. Era ku ngoine myaka ngeme kagwata na bakwasa. Na eki myaka ngo kireme deko kwolo ngi ndo kugaba abantu myaka jange. Abalongo babajjawa. Eh? Wali kaundo kakulikisa. Abalongo. Abalongo na igwe. Eyo mbuza kwolo ine njagala bamenye kwolo. Kati saze wenzali ko kusumulula eh. Ayo je chikira kuleta abantu kulaba kechi. Kwa bina ngira kubambi ogende. Sajjo mukadde wile mukabya ina no mwana ansingo bukuru kakati yaga kunga anti ateka tuweka ne wile mukabya wile nali bade mugaba jajja wange ne tata wange eke tata ni tata wange wile mukabya abasajja abo bakubadde ndongo kanchari kayanda komugeze kuze zeza alidwa wale kubulebe gwa Museveni sano ngo ine myaka abantu babuda Nzalidwa ku mulembe gwa Museveni. Seven miaka jafuze jenina. Ekirowoozo ekijewo ekyogamba nti abantu ke baweereze ebaletere concert. Nagenda ne nnoonya mu Kampala muno ekifo ekisingamu okuba ekitono. Ne nnoonya Lugogo Cricket Oval. Bwe mba nteeka abantu bange bajje bakuŋŋaanira. Abantu bange nabanoonyeza ekifo ekitonotono. Nasobola obateeka ne bateeka Lugogo Cricket Oval. Yentono mugwanga Uganda jwalale ko. Abantu bange nabayise bwe baba bajja tunyumirwa awo. Nga ne mutabani wo. Usalongo oli bayi. Lwaki towatadde ku airstrip ekololo? Awo watono. Airstrip watono. Njagala kololo kwiketi ofu. Oyina oluyimba olupya. Oyina oluyimba olupya nakoze ne muganda wange Falaso. Twaze ne tukwata obuwongo ne tukola oluyimba olwo. Lwa kabi nnyo era balulinde. Ani yasabye munne kolaba? Gwe wasabye Falaso yasabye? Gwe olaba oba olaba ani yasabye munne? Ekyo kikulekedde. Oba olaba ku fayina ani yasabye? Nze nasabye Falaso yasabye. Anti nze kikulekedde ekyo ku fayina ani yasabye kolaba kubanga nange waliwo abasaba kolaba bangi nnyo. Ne nnondamu ne nga kati ngenda kukola n'ono. Ng'ani n'ani n'ani akusaba kolaba? N'ogamba nti nedda ke nsogere Falaso.
alien ya dance ba collab nemgamba ah esawa zino sina ba kwete katika kola nawe collab okay e kamara ku veil gogo nyokemwe ka collab chukambo zito kwa nyogo oto sa eh ngutide gwe zendi wakabi zendi wakabi atani kadio kuyimba atani ko kuyimba kolo omugenzi matini yangu mere yafa kolo natani ko kuyimba okay. What did you get on that call? Dubai. Call when Kera and Kera studio. Eh, Nink Balaga. No Balaga. Chakulimu, over just see Wagaman Katuita, who you need and get you home against the Javudo. Inze, Daddy Nyomba Promoter. Never going to take a call, we in the Nadi Mayinja. A way of getting a Kuchiswao. Nadi Mayinja, Nataja. Then as a senior, I was the Kayimba Nakamu, Kesola could take a Kuchi. Ningamba singa mbadde singa mbadde nino ruyimba ko nali ninya bulinyi stage ne nyimbira abantu ati okuva ko ningamba nino kuba music wange Ronald Mayinja yaku disappointinga olwo busungu no yingira music business studio nenga toyina talent bwali busungu talent na jina nenga njagala nyo promotinga nga manyi wali omuntu bino bintu bya njawulo okupomotinga n'okuyimba tekikujjako kuba nga topomotinga ali tekikujjako kuba nga obanji babaddeko ng'olaba nga si bayimbi vinka wano vinka ali amalejinga ani bawinini waji naye kati vinka si muyimbi nange nali nsobola okuba nga nsobola okupomotinga omuyimbi naye sisadde munyo kyakuyimba naye ngenda okulaba ng'ate mbisobola ate ngenda okulaba ku olwo omusajja tazze sina gwe nteeka ku stage akali nga singa nayimba ngenda okulaba ng'ekitone nkiyina ngenda okuyingira wa Dr. T Dokutati nangiyiza nali simanyi kuwandiika nangiyiza obuyimba olwo lunabbuto genda okukuba ka nabbuto maama nga wempita wonna bagamba nabbuto nakukatabu genda okulaba tasi okumpita ene Masaka bampita eno bengenda eruwero bampita neŋŋamba kikyendiko neŋŋamba kava mu bapolomota katandika kuyimba kwekulaba kati nga nkubira ddala endongo yenyininyini okuyimba okunoonyamuki okuyimba mukusoka nsa kunonyamu nnyo sente nayimba kunyumirwa era nasoka kuyimba kunyumirwa era zisuyinza kugamba nti okuyimba kwange mbaddemu nga nnoonyamu nnyo sente nti ndi awo mbadde nnoonya sente kintu kino kinyumira bunyumizi era okuyimba kunyumira bunyumizi naye ku olwo era kyovula mpisa abantu bajira okuba nti ndina akantu akamu kenteekateekamu akasente kenteekamu naye nga sibayise bajjamu nnyo sente mbayise bajje tunyumirwamu mbayimbiremu naye nga singa nalibadde nteeka ku sente nyingi kubanga nalibadde njagala sente nalibadde ngamba nti okuyingira kakadde kalamba oba 10,000 naye katadde kasente katono nnyo 1,000 olwokuba ekisaawe kye tugenda okuyimbira si kyange n'ebyuma ebigenda okukolerawo si byange akasente ako kasasule ku biki ku bintu ebyo ate ndyoke mbayimbire basanyuke n'emikwano gyange gyonna gyonna mbadde n'emikwano mingi promotinze abayimbi bangi manejinze abayimbi bangi kati bonna bonna njagala ku olwo bajje tusanyukire wamu okibalansinga otya ekyokuyimba the same time ngaate omanejinga abayimbi ekyo nkisobola kubanga awese owali akavuyo ka sente okubingana kati kubanga kino kya budde okuyimba kwa budde n'okupromotinga kwa budde tewali muntu agenda promotinga kiro ate okuyimba kwa kiro nga maliriza salo ka pressure okawulira akendo sinaba nnyo okufuna pressure ya amaanyi kubanga nina emikwano era emikwano gino ginyambye nnyo mu bintu by'okuteekateeka bano n'abankwatirako banyambako baŋŋamba kino ate baŋŋumya tuli wamu ffenna era tugenda kuyimba olaba abantu baadde baŋŋamba nti nyimbire na mukatebe nga ntudde nebagambe nze atali mulema ate bwakakuteeka mukatebe nina okuyimbira abadduga abaziniramu lwaki mmwe muŋŋamba ti ate nze ntuule bambi banjagala nnyo ate abayimbi baadaze nnyo okwagala bambi olanga abayimbi bokka bokka era ku olwo ndowooza kabusuubire abayimbi bajja kuba bangi bajja kunyimbira olwo Ronald Mayinja aba kudisappointinga n'oyingira mu studio bw'omusanga kugamba yoki namusonyiwa naye nga Mayinja wakola kyali kibi nnyo naye ndi mu kamera muno naali kabye naye Mayinja wakola bubi kubanga okimanyi nti omusajja yampita soka nkunyumiza kasole kano akasole kano kali ku Mayinja omusajja yampita ebweyogere nga gundi kyovola amwagala nnyo aluna mu biru
Kubanga natuka kusawe, semba sina dekayimba, tuwali agena kunyimbira, nina solo kubida aluna mubiru oyo, najia na nyimbira. Na ye Mayinja nakusonyiwa, ilani saka kubana busungu kumutima kwange, nakusonyiwa. Na uboboso bula, Mayinja maihana, ye Mayinja tajia kuja. Yowaji. Mayinja tajia kuja. Simu imbi munda. Muyimbi, naiha, toyo sima. Muyite. Mayinja, wana uboboso bula. Jangula yako wala nyimbi yako, na hii mwemulawe mtunule, ya tajia kuja. Nizwe mabudi dewa, sulibu kamera, tajia kuja, Mayinja jago imbe. Mamuku videko, Mayinja. Ela uvanyi mangina muku vida, na henga na muku vida koko, Mayinja kusimu yuwa jiku watasini yangu. Ato nizwe muku yala gamba, kanzile muku vide, no gamba hiyo msaji abade kone ya time, ata ngaye kanzile muku vide. Na hii katingina kuda mumu muku vide, kukwa ya ngaba kanzile muku vide. Na kutuka kati uwa agera kumku vida. Na hindo uza, kanzile muku vide kone hilo. Gamba. Mayinja, jango nyimbile kokoro. Usasule ne banja lili, sezi na kuwezewe yogele lezo. Ate, wala hilo mtu mkwa iwa. Kwa mtu wa yobamu kwa ata, ni mauntika kwa polisi. Na gamba, na yomisaji wa mkotelo mkwa ata. Na hiku ati kuoro, jango mnyimbile kwa. Ata kusonyiwe no mtima umulala, kwa katina kusonyiwa. Na hila kalio laba nkogede. Kama kachanuma muko, wetuka na hika tujukilako. Ntiyakalo hui, bandangi. Na hiku oro jama Mayinja, jango nyimbile kwa. David Utalo, mkwano kwa. Umubere deo. David Utalo, mkwano kwa ange. Na ye. Ebintu bino obambyogere utawona mukubira ne mugaa muganda wange yakunyimbirako ngomukaga nangamba taliwo ne kale muganze ku mutima gwange tekyasa namuga kale mpitira ku bantu batoliwo muganda wange abantu bajje bandabe nangamba so akuyitira abantu gasikola ki kasiriwo ne kale ku mutima gwange kanda wabo gwomukaga tabeyo tabe we nabantu de ataliwo Chijakusa cha mutima ya gamu, sanje yali agenda fulu wa mugwanga. Kata agenda kuwa mugwanga. Nema alama wali mugwanga. Mugwo mukaga. Chijakusa cha mutima ya gamu, lutano mkwano mugwangi. Atino gano kujoku nyimbi lako. Wali nyimbi lako. Neka tusawa mugwo mukaga. Kwa alama wali. Chijakusa cha mutima ya gamu. Singate vajiyavu na chigena kuyigirizachi. Na dalili yawe mkwano mubadowe na mungawa hindi. Mubadowe itabachariye. Chizibu chidoza ayo. Singa ujo chiri. Te chiri yoku baba ni mikwano jange. Bani ba Luganda. Wala ba. Kwa salo vako siteji ngata. Chito chizubi da kubanga. Mayinja na muwa wii biznesi. Yali mikwano jange. Kati jino mikwano jange. Kwa tuliba imbi tuliba mkwano. Atela na soka kuwa promoter. Kubanga nalimu promoti nzeko. Nalimu guzeko kubivuru. Wa muno. Kala ajanzirize kaga anyo tika domsa jono kaka korechi. Kadi. Ngojeka ogo kwa. Ngojeka lutaro ne Mayinja. Mayimbi cha abalara mwosubida. Aba inzo kuwelekira kwa hilo kwa wayo kende kwa nangu. Aba imbi ya basinga bonna mikwano jange. Saka la kumenya amenya na bayimbi. Kuba bonna mikwano jange. Bonna. Kwa da wetambula kona awe. Nukwa da wukwa sikamilo. Gena kwa langa bonna mikwano jange. Mnyo mwa gana gena kunyimbi. Daka gena kunyimbi. Dako. Ila sima inyo wa shotu gajita nika vuchari. Kwa bantu bonna bayina okunyimbi. Daka bayina bayina okunyimbi. Yenze meya yagwa. Yenze meya wakola ki? Yagwa. Akati ky'obumanya kati mbanagwa ndi kubira ne kugamba endongo. Ebyobufuzi mbivuddemu n'enzira mu ndongo. Kati saa zino ndi mu ndongo siri mu byabufuzi. Alien skin, chaliwo, balaso, utabaniwe, fake gaza, mkwano kwa, ogena kolo utia, kumateka mustaki yenu. Kukozo wa mani wa ini italo. Ekintu ekyo gamba lo, kolo we mgenu kulaba nga vegasi. Kolo we mgenu kulaba nga vegasi. Nzagenu bagata. Edamu subile kugata muli muyimbi yenna. Yali aya ukanye kone muyimbi munne. Kuba kino tuli nyumbe mu. Era nze tadewe ekintu kino kya kwegatta fenna fenna abayimbi abamu beegatte. Alien jali, maraso jali, fiki gaza jali. Zasina ato.